Yine ebbaluwa yange ey'okuna ey'olukale gye mpandiikidde Honorable Muhammad Seggirinya, omubaka akiikirira Kawempe North Constituency mu lukiiko lw'eggwanga olukulu, nga mwagaliza Idi Aduha ey'emirembe ey'omwaka ogwa 1445 leero nga 16 Ssebaaseka wa 2024. Sebo Honorable Muhammad Seggirinya nalwaya Janetu akira nayanguwayo ajje ngalensa newankubadde empangaalira baamunaanika siitidde mu byalo by'eziro bwe bingalo nkalu nzize neetissa omukuku gw'ebbankaluwa. Musajjawo Maseruka the Poet nzuno nze nkonkona yennyinza ntyawo okukala amaaso n'endasa oluboozi nga sisoose kukulamusaako n'ekiramuso ekisinga ekitiibwa nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Engeri gy'empoomerwa ennyo okuzinga amagulu n'ensimula piraawo nja kuba neeryazaamaanyizza nsuba omupunga kanneyanjule mu butereevu ng'emboozi ekyabuguma. Idi mubaraka, Idi mubaraka mukama wange. Nze Maseruka the Poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Nga nsinzidde eno mu Baamunaanika constituency n'onziba ebirooto keeriidi bwe nsisimuse n'otulo ne tunjabulira ebirowoozo bimpalanye nga bintuma nkubuuze nti oba oliyo otya munnange Allah nga wa buyinza yeebalege nnyo Allah subhanahu wa taala akyakukuumye ng'enkuyege ezikyakukubira enduulu. Mukama wange okulwangawo okulabika asiibe ssemugayaavu mbeera y'eno munnange ensi gyetutagaliza eno nga byensula ndowooza ne mu birooto byensisinkana naye nga buli lw'ensirika ndaajanira eyatonda akufiisirizeewo ekisa mukama wange ekiwonya. Mr. Update, eno ebbaluwa yange ey'okuna gye nkuweerezza ey'olukale ng'oli mu bukosefu egoberedde zinnewayo ezaagikulembera omuli gye nawandiika n'empeereza eyo nga 7 Kasambula wa 2023 gye naweereza nga 6 Muwakanya wa 2023 ko n'endala gye nawandiika n'empeereza eyo nga 11 Mukulukusa bitungotungo w'omwaka ogwayita. Sebo wange ebbaluwa eno ngitumye n'engiragira ekunnamusize nfukamidde nga njibaga n'ensaba Katonda omuyinza wakati mu kumwebaza obulamu bwakyakwazise nga nkwagaliza Idi sebo wange evulubanye ebirungi. Nfumintiriza ku ngeri gye weebugangamu nga Idi ekusanze mu Kawempe abantu be wasanyusanga ku lwa Idi nga luno. Maama Naggirinya eddigobere yakubooberezanga ku lwa Idi e Kawempe n'endabira ddala akafaananyi ka simayiro ya Seggi. Ebirowoozo ng'ebyo kwe nsinzidde mbaka ekkalaamu kuba neebuuzizza wano ng'ate nninayanukula nti Seggi wange oba ku Idi eno afunye ku kamwenyu nti oba musajja wattu alimu agasika ekiyingula. Byonna bibuuzo ebindesse mu kutagala. Seggi musajja wattu bambi eyali omugonvu ow'ekiseera junanga abangi abaterebuka eyamwenyanga n'atakukweka kasimayiro. Musajja wattu laba olumbe bwe lumunyakulako akamwenyu. Nkolimira olumbe olwo olukubbako simayiro singa nsobola n'ensooba n'endukuba enkokola ate bwe mmaliriza n'endufunza n'endusuna eŋŋuumi. Laba eno olwo olumbe Sseruganda terukusinga maanyi ng'oli w'amaanyi nnyo olujja kukyaluma oluwangule kuba nkwesiga nnyo nti tokkiriza difiiti. Nkusaba olwane masajja tulusibe ekiggu tuluwangule ssebo ddemu otugabanyize ku kamwenyu. Mukama wange totya nnyo nti oba omubiri gwo gunaakudduka mbodde neekanga essuuti zikuboola. Kituufu taata nkusaasira kuba lukugaaya naye nga ndaba nze ogenda kuluwa kajjambo n'ogwo omubiri gwo ssebo olabe nga gudda afazaali siri kwewolera otuto otukwafu. Honorable Seggirinya kimanya ebirowoozo mukama wange oluusi bikuwamba eby'obulwaddeko n'eby'abantu b'abalonzi naddala abantu bo bali abali e Kawempe ng'osuba okutuula mu hawusi okube ku mboozi n'abaloodi weewaawo ssebo wange bikulu awatali kubuuza naye nkusaba stress bambi tekufunza kuba nayo nno munnange ng'ekonya obulwadde. Nkusaba ogifuge munnange tetunyakulira akamwenyu. Mukama wange ku
ku lunaku lwa Idi nga luno nga bwe nkwagaliza amanzaali amalungi, nsaba Allah akuwa ebirungi ng'asinziira ku bantu bozoogabanyiza akamwenyu, empeera y'obulamu bwo atuyambe nnyo abusanyuse, aluŋŋamye bonna abasawo abakukolako gye tutaba, n'eddagala erikozesebwa lisseeko ekisa ekivumuzi. Honorable Segirinnya, nfukamidde ebbaluwa yo ngikomeke nga nkwagaliza Idi ekusanyuse, nsaba omukono gwa Allah asiime gukubeere, gukunyiga ebiwundu eby'omwoyo n'eby'omubiri, akusuuse mangu kuba emirimu gyo gikubuuza, ate bo bannakawempa abakwesiga obateeseze, dundaga era abagondeza emirimu gyabwe n'ebibalumbagana byonna w'otali abiwugule. Amiina. Nze Maseruka the Poet.